Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri mu Masiro g'e Kasubi atuuseeyo ku ssaawa nga 8 ez'emisana n'ayanirizibwa Katikkiro w'Amasiro gano David Nkalubo wamu n'abakozi abali ku mulimu gw'okugazzaawo wakati mu mbuutu okusindogoma. Ssebuufubwa nga Asiimye n'asookera mu nnyumba Muzibwazaalampanga era n'atuukiriza obulombolombo obukolebwa mu Masiro. Oluvannyuma Katikkiro w'Amasiro David Nkalubo amwanjulidde abakozi bonna bali ku mulimu gw'okugayooyoota. Sayidi eno yewali abaana waliyo Kaddulubaale akulembera ekiwende ekyo, omulo w'abalongo muweeka, waliwo Nassaza Bakwana owa Ssekabaka Muteesa owookubiri. Oluvannyuma Sserwatika lwattako omuti ogubala ensimbi n'ebikomo bamwanjuliddewo omulimu gw'okuzzaawo Amasiro gano we gutuuse era Ssaabasajja Kabaka n'asiima ebyo ebikoleddwako. Ng'okuwunda kugenda mu maaso nga bw'olaba empagi ezo ziteereddwako embugo zaazo nga bwe zaabeerangako, newankubadde tezirina ggwaayo nayo mulimu gutambula, nga tusigalizza okukola omwaliriro ogwo okuzzaako amafumu gaako n'engabo zaako n'ebifaananyi by'Abassekabaka bano nga bwe baaterekebwa muno. Ebifaananyi ebiraga eri engeri gye baaterekebwamu byaggwa okuyooyootebwa nga kubulako kubikkako embugo zaako n'okukola omwaliriro gwa wano wakati ogwawula eri n'eno. Aweddiiro mukama wange lijja kuba liwedde. Kirungi. Ssaabasajja oluvannyuma alambuziddwa ennyumba endala eziri mu kuddaabirizibwa mu Masiro gano era nazo n'abuulirwa omulimu we gutuuse. Yayagala ekintu ekyo omuze ogwo gukome ogw'okumuleetera ekiritambulira mu mukyalo oyo. So ennyumba eyo era we waabeeranga essasa. Ssekabaka Muteesa bwe yayagalanga okuweesa yaweesezanga mu nnyumba eyo obwambe nga mwaweeseza era essasa lyalingawo awo. So n'olw'ensonga ennyumba eyo twagala tugiteekako essubi newankubadde twasooseeko ebbaati okugikuumirawo n'ennyumba eyo. Abakulira Amasiro gano lumaze okunnyonnyola Kabaka byonna ebituukiddwako, empologoma esiimye n'ebaako bye bategeeza byenaasiima okulabako nga bimaliriziddwa. Neesuuba nnyo okulaba ekyoto ekyo. Ekyoto ekyo mukama wange bwe kataligirya mu mwezi ogwokuna. Katikkiro w'Amasiro gano David Nkalubo atubuulidde ku kulambula kw'amagulu nnyondo kye kutegeeza gye bali era n'abuulira Obuganda nti akaddeko n'Amasiro gamalirizibwa. Era ng'abadde azze okulambula emirimu wamu n'okulaba ku bajjajjaabe abazaana mbeera gye balimu n'okulaba omulimu wawe gutuuse ogwa Muzibwazaalampanga okumuzzaawo. Era asiimye kyenkakasa Obuganda nti beena asiimye omulimu ogukoleddwa e Kasubi. Era nga bwe twali wano Katikkiro n'ayogera eri Obuganda n'abagamba n'abategeeza nti omulimu kati tuli mu butundutundu obusembayo, era nga bwe mugulabye munda omulimu ogwo tuli mu kaseera kasembayo akamaliriza kati tunaatera okugujjako engalo. Empologoma esiimye ne yeekubya n'abakozi b'Amasiro gano ebifaananyi era bwe biwedde naffe bannamawulire okubadde aba BBS Terefayina wamu ne CBS FM n'asiima twekubye naye ebifaananyi. Oluvannyuma Ssaabasajja asibudde abakozi mu Masiro bw'atyo n'ayolekera olubiri lwe. Ronald Kitanda, BBS Terefayina mu Masiro e Kasubi.